Butereevu olunaku olwaleero lwakubiri ennaku z'omwezi musanvu Dr. Kizza Besigye lwe yategeezebwa okubanga lwagenda okuddamu okulabikako mu kkooti era nga gwali ku Point Media UG. Njaga okutegeeza nti Dr. Kizza Besigye yatuuse dda ku kkooti y'amagye wali eri e Makindye wagenda mu maaso okubanga ate omusango gwe guddamu okuwulirizibwa. Wabula jjukira nti no waliwo ebizibu ebibadde biwerako ddala ebadde biremesanga omusango guno ogenda mu maaso n'okuwulirizibwa oluvannyuma lw'okuweebwa charge sheet okwali emisango ogw'okubanga yasangibwa ne pistol 2 magazine eziwerako ddala 8 eza pistol awamu n'okubanga yali ali mu kukola enteekateeka wamu n'enkuŋŋaana mu mawanga ag'enjawulo ogenda mu maaso n'okutataaganya emirembe gy'amagye g'eggwanga lino erya Uganda. Bino byonna kyategeezebwa okubanga Dr. Kizza Besigye yali ali mu kubikola okubanga ajjako gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni era nga mu ggwanga erya Kenya gye yawambibwa n'abeera nga akomezebwawo mu bumenyi bw'amateeka yasangibwa n'omuzungu ekigambibwa okubanga omuzungu oyo yali agenda mu maaso okubanga ate amuvunyirira buli kimu kyonna kye yali yeetaaga kujjako gavumenti ya Dr. Kizza Besigye. Wabula bannamateeka aba Dr. Kizza Besigye bagenze mu maaso okugezaako okuteekawo embeera naddala ku nsonga ey'okubanga omukyala Martha Karua okuva mu ggwanga erya Kenya yammibwa practicing certificate kyokka nga Dr. Kizza Besigye gwe yali agenze mu maaso okubanga alondera ddala okulaba nga ate amwolereza ye awamu ne Haji Obed Lutale Kamulegeya. Kakati ensonga zibadde nga zitambula bwe zityo nga zirimu kigoye weezinga era nga tezitambula bulungi. Wabula olunaku olwaleero tugenda kulindira oluvannyuma lw'okubanga olunaku olw'ejjo Uganda Law Council kyaddaaki yamaze nezaayo oba neddirira mu ekyo kye yali esazeewo okuma omukyala Martha Karua Senior Counsel practicing certificate wano mu ggwanga erya Uganda era bagenze maaso okumukkiriza. Wabula we bwazibidde olunaku olw'ejjo Martha Karua yabadde tannafuna certificate eno nga twategeddeko nti olunaku olwaleero ku makya nnyo lwagenda okubanga agifuna naye ekyebuuzibwa kino tekiyiteekewooko akakuubagano era okugenda mu maaso oba n'okulemesa Martha Karua okubanga olunaku olwaleero agenda maaso okulereza Dr. Kizza Besigye. Kakati gwali ku Point Media UG nja kusaba mbere nga nsooka okuwa akatambi k'omukulu ono Isaac Semakadde oluvannyuma okubanga yataddewo nnyo embeera mu nsonga za Martha Karua okubanga yali ammiddwa practicing certificate era nga Isaac Semakadde mu kusooka yavayo n'ategeeza nti kino kyali kigenda leetawo obuzibu obw'amaanyi wakati wa bannamateeka mu ggwanga erya Uganda n'okubanga nabo basobola okugenda okusaba practicing certificate mu mawanga amalala ag'enjawulo naddala ago amawanga ago gakwatagana n'eggwanga erya Uganda. Twalabako of course Kenya Law Society President omukyala Faith Odhiambo we yavaayo anaakuba emmeeza n'ategeeza nti ensonga weebanga bweti bwegenda okutambula nga Martha Karua ayisiddwamu amaaso bw'atyo ne bannamateeka bannayuganda abali mu ggwanga erya Kenya bagenda kuba bagobebwayo era bajja kuba tebakyakkirizibwa okufuna practicing certificate mu mawanga gaabwe. Kakati ensonga eno bwetyo nerabika okubanga yasajjukira ekitongole ekya Uganda Law Council ekyagireetedde okubanga olunaku olw'ejjo ate bakyusa ekyo kye baali basazeewo okutegeeza ne babeera nga bawa omukyalo ono practicing law certificate egenda omukkiriza okubanga awulereza Dr. Kizza Besigye. Katusooke tufuneko katambi kano ak'omukulu Isaac Semakadde ng'agenda maaso okunnyonnyola butya ensonga ezabadde olunaku olw'ejjo era buzibu ki bwe balabise okubanga basanga mu nsonga zonna ng'ezatambuziddwa. And she was rejected and she had no solution. She had replied speaking about her feelings and said don't help, run to the bar. Then I ran to the local bar for assistance. We have a duty to cooperate and assist with you in terms of Article 19 of the IPS standards for the independence of the legal profession. So that the decision they have taken against you is wrong. It's not down with the law. Come and take charge because this affects the reputation of Ugandan lawyers globally. And Ugandan lawyers globally could face consequences, including reprisal and being, for instance, expelled from all other countries where we are. We cannot practice in Uganda if Uganda is going to face very notice like this. I think now, after global banging of the table, the government of Uganda has understood that these decisions have consequences, real lifetime livelihood consequences. Respect international standards. The legal profession is not a Ugandan creation. It's a global creation. It's guided by UN principles for on the role of law, basic principles on the role of lawyers and the IBS standards for independence of the legal profession. Your local law is irrelevant. Okay? The practice of law is globally regulated. Local law must follow that direction.
So there was a contest between local circumstances and global standards. It has been resolved today. The global standards for legal practice are won unanimously. So Uganda is safe and free for foreigner lawyers to come and practice their law in terms of Section 18. Mention the case you're here for and get the full support of the Ugandan authorities. The old decision was shocking and completely unacceptable. And we thank all members of the Law Council for having a change of mind. It is nice not to have decisions that are unchangeable in administration. You create conflict that is totally avoidable. This is a good demonstration of good governance to others. So Uganda had been sued on the 20th of December in the East African Law Society, East African Court of Justice. We have just avoided that bomb. Yeah. So lawyers in Kenya, our lawyers in Kenya, thank you very much for your petition to the Kenyan Law Society to manage the situation. We'd like to thank other law societies, Law Society of Kenya, East African Society, IBA, and others, many who wrote to the government directly and said that this is unacceptable, this breaches many treaties, many commitments, and puts at risk so many funds and so many rights, you know, for foreigners and Ugandans. Right? Many Ugandans have dual citizenship. They have dual interests. Okay. So if Uganda really, you know, this decision may have the original decision was politically tinged, too much, unnecessarily. But the section isn't only for political cases. It's also for other cases which people may not know at all. So we are beyond that now. There's no more argument. Matter certificate has going to be issued. I have just cancelled that. We must move forward with the bureaucracy. So the only other challenge left is called the bureaucratic delay. I have made the case that issue that letter today now and take it to the registrar and inform Martha before end of the day because she must be in court tomorrow. I suspect, and I have had them and I have banged the table and I said, if Martha doesn't have the certificate by 4 p.m. today, you would have created a problem because she has spent money on an air ticket, on a residence, and she must appear in court. So there was some pushback on that. They still want to move at a snail tortoise pace, like bureaucrats. But I've told them, government of Uganda has signed the e-government laws, e-government standards. So get them to be a meza mundo. Kakati ebyo byabaddewo olunaku olw'ejjo omukulu Isaac Ssemakadde president owa Uganda Law Society ng'ategeeza butya bwe yakubye emmeeza ku nsonga y'omukyala Martha Karua era ng'agezaako okutegeeza nti kigenda kuba kikosa nnyo ensonga waneeno mu byamateeka mu ggwanga erya Uganda singa Uganda Law Council eba esigadde ensonga ekyazikwasaganya ng'ezikwasaganyiza ddala mu ngeri ey'ebyobufuzi wabula ate era yagenze maaso n'okulabula nti singa omukyala Martha Karua taweebwa certificate ya olunaku olw'ejjo kigenda kuba kitegeeza nti olunaku olwaleero wagenda kubeererawo ddala ebizibu mu kkooti oluvannyuma lw'okubanga Martha Karua yabadde yeeteeseteese dda okugenda maaso n'okulaba ng'ensonga zonna azikwasaganya nga bwe kirina okuba nga ate kibeera. Kakati nga bwe nkutegeezezzaako gwali ku mukutu ogwa Point Media UG, Dr. Kizza Besigye yatuuse dda wali eri ku kkooti e Makindye ku kkooti y'amagye era nga waneeno we tumusuubira okugenda mu maaso n'okulaba nga ate ensonga addamu okuzitunuulira era nga chairman oba agenda okukubirizaamu kkooti Brigadier Freeman Mugabe agenda mu maaso n'okutegeeza ensonga nga bwe zigenda okuba nga ate zitambula ku luuyi olwo. Abawagizi ba Dr. Kizza Besigye batandise dda okugenda ku kkooti era nga abamu ku bo bambadde t-shirt okuli Free Dr. Kizza Besigye and Haji Obed Lutale era batandise dda okuteekawo embeera mu kaweefu okulaba nga ensonga zonna basobola oba olyawo ate okuteekawo embeera. Jjukira nti nno hashtag ez'enjawulo ku mikutu emitimbagano zabadde zatandise dda okutambula eza Free Dr. Kizza Besigye, Free All Political Prisoners lwa nsonga nti bangi nnyo bakkiriza okubanga Dr. Kizza Besigye ekyamukwasizza si kintu kirala kyonna okujjako ebyobufuzi. Kakati ng'ensonga zino tulina okuba nga twongera okuzikuba mu ttooki naddala butya omusango guno gugenze mu maaso okulabisa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni si ku ssemazinga wa Africa yekka wabula mu nsi yonna nja kusaba gwe omulungi atulaba tubeere nga tusooka okgendako mu bulango bwa bakama baffe te n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo.
Haji Mukiibi omusomi w'edduwa ono akutegeeza nti gwe nawe nali engo ine ekizibu kya nsimbi kya byabulamu ekizibu kya mulimu ogunoonyezza tegulabika oba gwe wakolawo ka bizinesi ko naye nga tekatambula bulungi era kagootaana. Haji Mukiibi agamba nti kozesa omukisa guno obeere ng'omukoonako obeere ng'omukubirako ajja kuba akuyambira ddala. Ennamba ye eri nooti 7527 nooti 8883 0752710883. Haji Mukiibi agamba ne obanga tosobodde kumutuukira mu buntu ng'oli mu mawanga ag'ewabweru ebule n'ebweya era akugamba nti no muwe erinnya lyo basi kyomubulire buuliza erinnya lyo yajja kuba akulombereddwa ensonga zo zibeere nga zigenda maaso okutereera. Katusooke tufune akalango ke tulabe kiki kyakola butya bwakikola ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Haji Mukiibi omusomi w'edduwa. Nkuba omulanga mwenna abali ebule n'ebweya abali emangalibi ne mashariki. Buli kimu kyonna bw'owulira nti ekyakukwatako kyagaana buli kyokwatako emikono tekikola nja kukuyamba era nja kukukolera buli kyoyagala. Mujje mbasomere edduwa kijja kutereera. Omuntu atasobodde kutuuka wendi nina ettogero ompa amannya go ne ngawandiika ne ngasuula mu ttogero ne nkulombera edduwa. Ebyo byonna by'obadde olowooza byonna bijja kusimulukuka. Haji Mukiibi nsangibwa ku nnamba 0752-070883. Tewali kigaana kyonna nga Allah ye mubeezi waffe. Aba Fleming Streams nga baneeno ba software developing company gwatuwuliriza era tulaba ku mukuto gwa Point Media UG wobanga olina ensonga zonna ezeekuusa ku bya software developing oba software systems zonna ez'ekika ekyenjawulo. Aba Fleming Streams bakutegeeza nti genda maaso obeere ng'obatuukira bajja kuba bakolako mu ngeri esinga okuba ey'ekikugu ate ku bbeeyi yennyini esaanidde. Aba Fleming Streams bakutegeeza nti bakwasaganya ensonga okuli web awamu ne mobile applications gwayagala modern websites real time systems oba customized dashboards genda maaso obeere nga obatuukira. Koyinza okubasanga ennamba yaabwe ate ng'eri ne ku mukutu ogwa WhatsApp eri nooti 7 nooti 6 nooti 5 nooti 0700 640 nawe ayagala okwebuuzaako ku nsonga ez'enjawulo aba Fleming Streams bakutegeeza nti osobola obbatuukirira bulungi nnyo gwayagala obuyambi awamu n'okumanya ebya software systems batuukire gwayina development processes wayagala okumanya batuukire ate naawe ayina project yo nga tetuukagana bulungi nnyo na mutindo aba Fleming Streams bakutegeeza nti basobola ogikusikeeringira nebeera ng'esaza busaza. FlemingStreams@gmail.com ye email yaabwe nako osobola obbaweerezaako obubaka bulungi nnyo ensonga zo bwe zityo ne zirabika okuba nga ate zikwasaganyizibwa ddala mu ngeri esinga okubeera ey'ekikugu. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG webali nnyo kubanga okyatugoberera webali nnyo kubanga waneeno ku mukutu ewasalawo okulaba nga obubaka bonna naddala ku nsonga ezigenda mu maaso mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda ate wobijja byonna. Jjukira nti n'omwaka guno ogw'2025 tubadde nga tukutegeeza tugenda kubeeramu ebyobufuzi ebinyuvu ebyobufuzi ebyakaasa mmeeme olw'ensonga nti ne political campaign trail mwegenda okuba nga ate ebeera enaatutuusa mu kalulu k'omwaka gwa 2026 wabula nga tukyagenda maaso n'okutunuulira biki ebigenda okubeera mu political campaign trail ye omu ku bannabyabufuzi abakundiivu wano mu ggwanga erya Uganda Dr. Kizza Besigye ali mu kubeera ennemba n'emisango egisuubira okuba nga mulimu okulya mu nsi ye olukwe olw'ebyo ebigambibwa okuba nti byali agenda mu maaso okuba nga akola era ng'ali mu kaweefube okugezaako okusuula oba okuwamba gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Jjukira nti nno Dr. Kizza Besigye yakawakanya oba yakavuganya General Yoweri Kaguta Museveni okumala emyaka egiwerako ddala 25 bweddu. Wabula emirundi gyonna gyamwesimbyeko tewasobodde kuvaayo ate kalungi oluvannyuma okuba nga Dr. Kizza Besigye ategeezezza nti General Museveni abadde nga amubba akalulu. Kakati tuzze nga tulaba Dr. Kizza Besigye ng'avaayo mu lwatu era nga mu lukale ng'ategeeza buli mukisa gwonna gwafunye nti akalulu wano mu ggwanga erya Uganda tekakyakola. Bannayuganda beetaaga okwekolamu omulimu babeere nga beegugunga okuggyako gavumenti ya nakyemalira General Yoweri Kaguta Museveni. Kaakati nno mu Novemba ennaku z'omwezi nga 16 Dr. Kizza Besigye yawambibwa okuva mu ggwanga erya Kenya mu ngeri emenya amateeka okkakkana nga buli muntu yenna akubye eriiso
kuki ekiri mu kugenda maaso. Kakati bwe twabadde tugenda mu bulango bw'abakama baffe nakutegeezezza nti omusango guno eno tegusobodde okufuna attention wano mu ggwanga lya Uganda wokka awamu ne ku ssemazinga wa Africa kokka wabula ne mu mawanga ag'ewabweru abavuddeyo okuba nga ate nabo bennyini beemulugunya naddala ebyo ebitongole ebikuumira oba ebirwanirira eddembe ly'abantu ba bulijjo nga bavaayo okukuba ebituli mu butya Dr. Kizza Besigye gye yakwatibwa okuva mu ggwanga erya Kenya obutya bwe bamutadde mu maaso ga kkooti y'amagye nga kino eno kigenze mu maaso okuleetawo okuwakana awamu n'okutakula emitwe mu bannamateeka abantu ba bulijjo awamu n'abo abalwanyirizi ly'eddembe ly'obulijjo. Jjukira nti no Dr. Kizza Besigye yawummula dda amagye era nga okusinziira ku bannamateeka be bavayo okutegeeza nti okusinziira nti no bwe gutyo bwe guli yawummula dda amatera era retired Kano talina kubanga ateekebwa mu maaso ga kkooti y'amagye ekintu oba oliawo gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni kyegamba nti ate si bwe kityo bwe kiri okusinziira ku General Museveni bwe yavaayo okuba nga annyonnyola. Kakati olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 7 Dr. Kizza Besigye lwagenda okuba nga addamu okubeerako mu kkooti y'amagye eno era nga tulindira okulaba oba n'omukyala Martha Karua anaasobola okuba nga abeerawo okumuwolereza nga bwe yali ayagala era abeerawo okuba nga ate agenda maaso okuteekawo embeera okulaba nga okusookera ddala nga bannamateeka abagambibwa okuba nga bagenda kuba basuba ne mu 50 bafuna okukkiriza boba basobola okukkiriza kkooti y'amagye Dr. Kizza Besigye emisango gye gibeere nga gitwalibwa mu kkooti eya bulijjo ekitasuubirwa kuba nti oba oliawo kinaabeerawo naye nga kye bagenda okuba nga bagezaako okulwanirira ate okufuna. Nga bwe nkutegeezezza Martha Karua olunaku olwaleero ku makya lwalina okuba nga afuna practicing license ye naye ekibuuzo kiri nti okusinziira nti ne Dr. Kizza Besigye yatwalidde dda mu kkooti y'amagye olunaku olwaleero mu nkya y'olunaku olwaleero Martha Karua anaabeera ku budde okuba nga ate abeera part of the legal team anaabeera ku bannamateeka abagenda okuyimirira mu maaso ga chairman Brigadier Freeman Mugabe mugenda maaso n'okukoleza Dr. Kizza Besigye oba nedda. Byonna updates zonna ku ki ekigenda okuba nga kibeerayo ate ku luuyi olwo atugenda kuba tuzifunira ddala bulungi nnyo eno ku mukuto gwa Point Media UG era nja kusaba gwagenda maaso okuba nga otulaba oba otuwuliriza genda maaso obeere nga osubscribinga likinga sharinga ate era commentinga wabula ng'omaliriza okusubscribinga tuweerabira teekako notification bell lwansonga nti ejja kutegeeza ddi lwotaddeyo akatambi bubaka ki bwe tutaddeyo ani ayogedde biki byayogedde political analysis awamu n'okumulungulira ensonga zonna nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Kambeere nga nkwagaliza olunaku olulungi gwena we naatulaba mubeere bulungi era mweraba.